Webali nyo kwa chekumide kumukutu The Buzz UG era okola chama nyo kubango chekumide kumukutu. Nawe atana wa kusubscribinga, subscribinga onyigene ukadeka notification. Chikusobozi okufuna updates zona na wano kumukutu The Buzz UG. Ekitongole cha police. Bavude ne bawakanye ebigambo ebyogerwa abanayuganda nga bagamanti abantu abasinze okukwatibwa kusonga z'obutujju obugenda maso mugwanga erya Uganda bali innocent. Abantu bagamanti abamu bakwatiddwa olwenzikiriza oba olweddiini ze bakkiririzaamu yesonga lwaki babakute naye police evude ne wakanye ebigambo ebyogerwa abanayuganda bagamanti tebasobola kwata muntu ali innocent era baba bamufunyeko information baba koze research emala yisonga lwaki baba mukwata era police egamati bakakwata abantu 16 abamu kwabo abenyigira mu bulumbaganyi obadde bugenda mu maso mugwanga erya Uganda era omwogezi wa police agamati abamu bebakwata bebaba wa amanya gabo abantu bebakola nabo era yisonga lwaki police eba ebakwata wabula ebigambo byogero aba na Uganda nga bagamati abamu babakwata nga tebalina misango omwogezi wa police agamati ebi bya bulimba wabula bana Uganda okwogera bino isawa zino kubutuji ogenda maso mugwanga erya Uganda abasiramu bebasinze okukwatibwa abantu abakiririza mudini obusiramu bebasinze okwatibwa era emabega kwao abakulembeze mudini obusiramu nabo bavane balaga obutali bumativu kungeri abasiramu banabwe jibakwatibwamu nga baba suspectinga okwenyigira mu bikolwa ebyobutuju ebigenda maso mugwanga erya Uganda kubanga abasiramu bakwatiddwa abangi bebasinze okwatibwa abasiramu era yisonga lwaki bana Uganda nabo bagamati lwaki basiramu bokka era banayuganda bagamati abamu bakwatibwa nga tebalina na misango naye olwenzikiriza era naye omwogezi wa polisi avudde nagamati no banayuganda byemwogerako temubimanyi tetusobola kukwata muntu nga tetunabakola research nga tetunaba kumanya kituufu ekigenda mu maaso era gamati basooka kukola okunoonyereza okumala era ne bafuna ekituufu era awo ne basalawo ne bagamati omusajja tumukwate era gamati bonna be bakute balina connection kubayekera ba ADF bonna be bakute bamanyi ku butuju obadde bugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda era yesonga lwaki agamati bana Uganda mwino kumanya nti mukakana naye tumanye nti tulwanyisa ebikolwa ebyobutuju ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda kubanga esawa zino bana Uganda basinga tebana bakumanya kiki ekigenda mu maaso abamu bali ku pressure bali ku bunkenke bwa amaanyi naye ebitongole bya security bagamati ino kumanya nti fena tukolera wamu fena tubere ku alert tumanye nti tulwanyisa ebikolwa ebyobutuju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe tusobola kumanya nti obulamu butambula kubanga bana Uganda bangi abakafiriddemu bana Uganda bangi abavuddewo n'ebisago ebyamaanyi mu bikolwa bino ebibadde bigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda era yesonga lwaki nange kugamati tuino kumanya nti fena tukolera wamu ate tetuddaawo twogere kino twogere kiri tumanye nti tukolera wamu tusobola okulaba nti tutaasa obulamu The Buzz UG wetuli okulaba nti tukutuusaako ensonga zonna wekyolina okumanya nti oyina okubanga osubscribinga ku The Buzz UG onyigene ukadeka notification awo kikusobozese okufuna updates zonna kikusobozese okumanya buli kimu ekigenda mu maaso obere informed era nawe aina opinion yo genda mu comment section okomentinge kusonga zonna nga bwe ziri awo tumanye nti fena tutambulira ku pace yemu.